Bang, in every musite mubifaku, abakubye bakube miko, amato bagasaba bagobeyo, mubindi mwabo. Oyo Hassan Ndugga, omusajja abadde nnyo vocal mu kuyimba ennyimba ezirabisa regime. Era ng'oluyimba oluyimba olumu ku lwamufuula popular, luyimba lwe yakuba nti Tamu Egenda. Basically w'ogenda ku YouTube n'olaba video eyo, it talks about buli kintu kyonna, ebintu byonna ebifa mu Uganda, ebintu regime byekoze, the violations, ebintu bingi nnyo obwavu, ng'oluyimba olwo yalutuuma Tamu Egenda. Era ng'ayina n'oluyimba olulala actually lwe yakola, era nga ayogeraku a criticizing a government. Basically what happens, because mu Uganda we atuka ekigambo it's criticizing, but actually tuba tuogera ku bintu byennyini ebiriwo, it's talking the truth. Emabega kao katono Hassan Ndugga yali amisinga, era nga mu bantu abali voko ku Facebook ogezaako okumunoonya yali segirinya, honorable segirinya. But after some time tetwadda mukulira kintu kyonna, n'abulira ddala nga n'ennyimba ezo takyazi performing, and from nowhere Hassan Ndugga yazimu okulabikako ngawe mumulaba bwatyo mu kifaananyi ng'ali ku track ne President Museveni, era ng'ekigalo mukiraba ekigalo kya movement. Nze size criticizing Hassan Ndugga because mmanyi ali kulya, ayagala kulya, that's all. Kiriza gana yakwata, era ndoza mumulaba n'engeri gy'atunulamu esaawa zino compared to the videos, yakwata. Abantu ba opposition kitulina okwegendereza kiri kimu, omulamwa gwa Odieno. Hassan Ndugga video ezo yazikola ng'ayimba ekimuli ku mutima, ng'ayimba ebintu byennyini ebiri mu Uganda, yakikola n'omutima gumu ng'ayogera mazima, oba yakikola ng'ali ku mission ng'agoba kati ekintu kyaliko. Because let's be realistic, this is going to happen. Abantu bangi nnyo bagenda kuyingira movement, abantu bangi nnyo bagenda kuyingira people power, abantu bangi nnyo bagenda kujja bakozese erinnya lya Bobi Wine bagezeeko okuinsultinga government eri mu buyinza, naye nga kyekino ekintu kye baagala Hassan Ndugga kyaliko esaawa zino. Lwaki? Kubanga kyakolera abantu nga ba full figure, era kati naye omulaba ali ku track ali kutambula na President Museveni. This is a very short audio, naye nga ate is very meaningful. Lwaki? Ndi emabega kawo nina video gye nakola ne bagamba nti bannange by 2021 Bobi Wine agenda kuba ayoleseza abantu bangi nnyo mu Uganda. We don't need to fight anyone, we don't need to abuse each other. Bobi Wine yagamba Chameleone nga Chameleone amaze okujja okusalawo ng'asaze ddiiro. Bobi Wine yamugamba nti nze simanyi kiri mu mutima gwo, but your actions will tell, it's just a matter of time, your actions will tell. Ani yali amanyi nti Hassan Ndugga mu nnyimba ze n'emabega kaawo engeri gye yakaabanga ng'agamba mbu bamunoonya bamutiisatiisa, nti esaawa zino eno saidi gy'aliko, I don't have any problem with him, that's why nze sijja mu insultinga, naye eneebeerere soni muffe, especially twegendereze nnyo abantu abajoininga people power ne batandika ku insultinga immediately omukulembeze w'eggwanga, oba ne batandika ku insultinga NRM oba President Museveni. Abantu abo most of the time baagala kuvumirira people power movement, kati n'ekirala baakola ebintu ebyo baclimbing a ladder very fast. Kiki kyentegeeza? Omuntu wajoininga mu people power n'atandikira mu kuvuma mukulembeze, n'atandika kwogera bigambo ebyo, ebintu byakola bigenda viral, ekimuyamba okulinnya eddaala amangu. In this case Tamu Egenda kyayamba Hassan Ndugga okulinnya eddaala amangu, era kati mumulaba wawaali. Abantu bwe batyo bangi nnyo mu people power, abalala nga bagezaako, abalala ng'oba planninga kutujoininga, kutukozesa nga platform basobole okutuuka ku kye baagala b'okufuna akasente, kuba bakimanyi esaawa zino w'oba oyagala akasente akamangu, vaayo lwanyisa people power, vaayo lwanyisa Bobi Wine. Kakati w'obanga si ly'ekkubo ly'oyiseemu, vaayo obeere ku side ya opposition, ovume President Museveni olwanyise NRM. Immediately bamanyi nti nga bagezaako ku silencinga bajja kuyita bakuwe baasa. Hassan Ndugga ebeere lesson muffe abawagizi ba people power, twewale nnyo abantu abatujoininga immediately ne batandika okuvuma, ne batandika okuinsultinga, ne batandika okukola videos ezo ezigenda viral. Lwaki? Tebali ku mulamwa gwa kutugusa mu 2021, omulamwa gwe baliko gwa kulinnya ddaala mangu mangu basobole okubayita babawo omutitimbi n'omutitimbi gw'ensimbi, ensimbi ez'omuntu omwe w'omusolo. Njagala mundekere comments, mumbulire views ezammwe, era mumbulire n'engeri gye tusobola okwavoidinga abantu bwe bati. No insults please, temwerabira okufuna endagamuntu.